ensimbuka gy'osimbukidde okubuulirira abakyala abafumbo nakulayo nabuulirira tonnasulayo mu bufumbo sebo naye wefudde ekyenina wano kasita owulira ekinyegenyege nga kikutti olaba talina bizinesi advising alina bizinesi kakati zendeka nange obufumbo nakabuyingiramu i can advise I have 3 rings kakati yawo kiki kyemwagalaate ringi yange ya will you be my girlfriend nyina we nagiteeka naye nja ginoonya tikoja anga nyina will you be my girlfriend yes will you marry me ya introduction ya wedding kakati mukwano ndoozo olaba wenkikususizaako naye nga tulina amawulire amalungi twagala abantu balabe omwana tatutama mukwano tagenda tumalako mirembe wala nyoko yakulananga mama wange yanzala sigwa asoose okuzaala ate sigwa nate ekigambo nkigambye oli neyonyize bulala zena akava mulembe nze singenda kuyisa bwentyo naye ngomwana yetanjagala olumu leka tulanga ttaka tulikayasi batusubiza tuzira batulinze mukona banange kona ne batulinze mtetulimanyi naye nga happy souls always when we do something wrong we apologize then what attract ichi entufu whenever we have wronged you we are sorry but still we go on with life we move yes chetu echili watu ine takali twalese mu mpiji mu town mwenyini nyini gwe bujo yagala mu mpiji mu town mwenyini va kubine no bwati soko wete okirire akati wotu kakabande bwobera mu mpiji mu town osolo kuita empress empress yana omwana e soda e motoka soda egudde wanalete kidomola tusene wano kukubo mwishimo wachifuna bulungi so yimirira mukubo noyita empress ewaka naleta baketi nemusena amafuta ngekinikese ekimotoka kyamafuta kigudde era kazungu agenda kujja okuwasa empress tebatawana nnyo okusala ekikulu nange ngenda n'omwana kubanga mama kazungu yabadde agambye mbwajja ne kazungu mu bufumbo nange nzijja ate nzijja ne taata wamubireke naye nga ploti yaffe eyo ataano ku 10 kyapa miliyoni 17 so naye erambadde nayo baklanti bange abatugulako ku suna ben estate naye nga bagambye ife twagala kumpi ne town naye lwokola okuba tukwagalanyo mama emprince tumalegagula wano naye kakati balinga 5-6 nate nga mbadde njagala baayo kakufa nti bongereko ebbiri badde wano ekisekeza ye babanga basasula kuli eri nga bagala kukyusa location kongereko ebbiri badde wano very good kubana foto zempiki anaeabere namayumba tetukuva ku nyama ombeera wano ku kido naye omukazi omumwe muniwe nemuyite eno ombeera wano nkulabe nga opakinga booti ono njagala kulya sente za kyapa nayo nemeseza enene nkukwatako ekyapa muli bakiyuzaamu sijui mwawukanye mukiyuzemu mumpe buli omu atwaleko saidi ekyapa kibadde kikalubyemu ate kya 10-10 10-10 naye tuwe ekyapa kyaffe tusainigadde mwe mwagala naye mbaagala wano mwembi tugenda kujja ku satadeotwagalaakulageko kyasi kugenda nonondako ebyapa byammwe nabisembeza kumpi ebyammwe sibikuuma wala biri Masaka bagambi sibyebimu wakiso nsobola okulowooza nga okudina mulimba ekyapa londako kuweyagala wamabempijnendabadde empijo omukwano oguli eri mama empress yenomwanamama empress yena ngaekiri eri etakaliri neritalikola omusoiro etalikosoeritalikolaomusoiro naye badaage kati fe abakulinanyi oba sife abakulinanyinawe ekazi musanvu zengendo zimbako kati tutandikiranga wano eka musanvu kibasegeza otuyuliza kuneno ku ekazi wansi wewali estate gyenabawaddeko eraekwatagana nmusanvu zonna ozimbako enyumba oyagala kunobanga nzala bawala mufumbirwe buyinaku nfunayo agamba njagala naye abawala bajja kuleka mu nyumba enene gyoyagala ozimba nga nzala abalala n'omwaka ogujja asobola okusalamu nengenda muleeba nga nzala abalala katotadde nokumpi neddwaliro
kumpi si kumpi na msao wana kumpi na angu eno wakuru dala dala eno eno yenze eno yemu yene rimu mnyufu eyu yeno wano kati yangu yeno wano kakati ya te kati muta handi kadio kuzimba efe tupate tuwa gado msanyo kusigara ugo tu usakuna samita nusake nabacho matafali mwaga funa agora que na mulher que ela te haja tu curusum aleta matafali nine nine ah te wale da tu curusoso so kuzimbisa o bloque za gundi hata ola pali kuzimba kale akatono zima 99 hata ola curusosi mana godi buda odi buda e number the sim zeza wa guru just inbox us